Nkwaniza nnyo ku mukutu gwa Uganda Lifestyle ni Mahadi Mutebi awamu ne Rose Construction Company Limited 07788979975 tukubakola ku byakuzimba bakubireko babira ati nga bakubuulira directions esingawo alimu kuba ati nga obibwa ofuna abantu abatuufu mu mbeera guno kitugenda bakuba ati nga tuzimba mayumba alimu awo n'obupangisa omuvubuka ono amanyiddwa nga Ashba Kato oba Ashraf musajja ne waffe Masaka eyo yasomera Kimanya ku Best Sacrament abamanyiyo obulungi yafumira kumi nesuna Ben ni musajja wammwe basomera wamu jukira nti yabawa Bobi Wine jukira omuntu ndo kasoma Bobi Wine kyosobola okufeesinga the interviews buli wapewa Bobi Wine tosobola kuvaayo n'oviirayo awo tebakikulimba so oba n'obeera cautious nnyo oba ovuddeeyo nti gamba byenjogera singa wabirawo ekiganye public erajajinga etya naye what have discovered abanyinji twali tusoma history batugamba nti the Bourbons had learnt and forgotten nothing from the ancient regimes nti aba Bourbons baliko bakabaka ba Bufaransa naye niba ni balesa odi Bourbons abakomawo nga French Revolution yewedde baali tebayize watana kibirabidde ku regimu zaabwe enkadde nti bidi the government enkadde zaabisuula ate nibo binyini bebakola so ne banatava Bobi Wine tuvu tuna kibayize buli omu avaayo afowinga ekkuumu ne lyaleka teri kugamba nti ono afuddeyo ng'omuntu ategeera actually bategeera naye nti avaayo ne gento we oba kitegeera yanti ye avudde ku Bobi Wine ngenze ku Museveni na Bobi Wine is done and dusted Museveni is my new master oba kitegeera naye buli babeera kifo ky'okuwana ababatutte ate babeera ku Bobi Wine of course ono amaze okujjayo abasinza oli gwakuggyeko tuba tukusubira kuba ati nga oyogera what inspired you what attracted you okubaga omuntu atakoni yakutotte naye oba okyayogera bikadde abato omusajja oli gyewanze gye ayita andabirira ate ng'olina ono omupya tisawundi nga beta n'akatono afokasi nga nkwazi bandi omupya gw'oba ofunye x aba afuse x naye follow figure baani bonna tewali njawulo so nakibaga naye bwati bwe yali so Bobi Wine yavudde n'ayogera n'ayogera n'agamba kuba disaters bano nabala suspicious eri mu people power nyomu nga asonga ku munete gwe bagula dda just a matter of time n'agamba yanefula available agina bear about oba kitegeera nti byaneeteekawo okugulibwa bajja kugula bikoze bo balina ssente naye kati akibaga nga omumanyi n'avaayo amawuda anaya n'okola n'agamba Bobi Wine okukolayo gye yakoze statement yamaze okuwulira nga kimukutteko nnyo okuba nga akibaga yamulekayo n'agamba tyali vudeyo okwogera singa abadde akyaliyo tyayogedde kwa munda beyaliikirira nti eddibu lyalika people power lyabadde felt by his former boss oba kitegeera nekyala n'agamba nti abantu bangi bawoggana okukyala ebigambo bino si byange caught me very well byashibaga abona bawoggana ku social media ludda wa nti tebaagala Museveni ate mu 2010 bagenda kumulonda ne box zijjula obululu bwe Bobi Wine abiri nga feelinga as an exalted man nga tena mutulumu gwalabako buli kimu nga kikyuse so anyway simanyi ashibaga abadde agamba abaana abira ku social media Bobi Wine yanejeri amanyi ku social media yasingako awo obungi bukozi kikolebwa population y'abavubuka bangi basinga ku social media mu Uganda ate bangi ku bo tebalina mirimu so they don't feel good at all bakwale nti beetagamu guidance engegiba expressingamu ebizibu byabwe babiina tebitagana kukola google search mbu ate mbuli ebizibu byo mba nsobola kitegeera nti musajja ono yasoma degree naye ali jobless naye ngejo expressingamu ebizibu byabwe ate oluusi esikeyalinga bana abalobbega ataka kuba bakambwe nnyo so simanyi oba ashibaga babadde ayogerako ntibanaye mumanyi bamuna abawoggana bakola biki Museveni ajja kuwangula akalulu bemu yeewuunye neffe tulinze tulinze ebiri abiri mu kumipiira gyabeke we are praying for a free and fair election akalulu akamazima n'obwenkanya tulabe ena wangula wangule what I preach for the nganze ne segumako gwanga likyuka nga tekyuse na kalulu kyonsiba kyogere nkya n'eggulo I'm always there for peaceful transition. Yeah, Bobi Wine wabaja ali sese mina ko buzibu. So, ne yina ina transition ili nge kota kali ya Bobi Wine. Ndite to kuya kwa kulembeza abalala. Ngati sisiza akalulu. I personally choncho gele ya wanunde seji supporting ngano nuno nilo gumu. So, fete tuli nze abili abili mugumu. Of course, James Bia bakama yatugumya. Na tugamba anti simateka gwanga chamika bulungi. Ene mbere eri mu Uganda ya corona. Akwali namba tani so kulinya kicha kicho kitisa mu court sa yebo sabi. Atenza gana abantu kubanga basula akalulu bakwadde waliwo places zafuma nga ziga masinge mbe negenda paka August kitegeza muganda wanga akalulu wako kalibira postponed naye nga simateka ye
walagira postpartum ya kalulu ha kiba kisuse ino ine mbere yotegana na Uganda kubanga balonda kizo bagana ane ashibaga gambi akamusebe neja kubatenga akawangula era cha chiddinga na bibweni wabi asatu mugumu so simanye kwa bijja ate yolinga yatu gamba bia yoku mya gino kubanga wangula kalulu so wenge jya sinka nyo munene nga yambulide program za bizwaina 10 year program from now kwasi katunda ina tundo ikaya singo kumanya denga yo mwana huyu wa febudo masaka ashirafu kato akile masoko atinga wando mlio kubaya crossing line anava mu pressure group ya people power manje mlodha nditadego kuvuga nyo kwa amanyi ngane kiza bese jabadde longo serving opposition leader kana akade ali mu balance kola na mu alliance obako mewo tumanye ne uri ali tena go yebuza ko ngajja buzine kati sebo na ye ali mu balance so when is pressure can be felt na ye abantu bana bavayo simanya ate bina freedom nene indi bali mu government yo bibogere bimu simanya butufu bwabyo ebine ngeje biko samwe kisinde actually ndera bibogera ya nyibiko samwe kisinde na ye tikati bazibwa kusiba kuba biko za tikati bibafuga na ye ebiliwo bibyo fetwe twaje naje kinagwera come 2021 gatugeze mu general elections.